Okubala essuula 35 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mukama n'agamba Musa mu nsenyi za Mowabu ku Yoludaani e Yeriko nti. Lagira abaana ba Isirayiri okuwa Abaleevi ebibuga eby'okutuulamu nga babiggya ku busika obw'obutaka bwabwe, era n'amalundiro ag'oku bibuga agabyetoolodde muligawa Abaleevi. N'ebibuga banaabanga nabyo okusulamu, n'amalundiro gaabwe ganaabanga ga bisibo byabwe era nga ga bintu byabwe era nga ga nsolo zaabwe zonna. N'amalundiro ag'oku bibuga ge muliwa Abaleevi galiva ku bbugwe w'ekibuga n'okweyongerayo emikono lukumi enjuyi zonna. Era muligera ebweru w'ekibuga ku luuyi olw'ebuvanjuba emikono 2000, ne ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo emikono 2000, ne ku luuyi oluw'ebugwanjuba emikono 2000, ne ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo emikono 2000, ekibuga nga kiri wakati. Ago ge galiba gye bali amalundiro ag'oku bibuga. N'ebibuga bye muliwa Abaleevi biriba ebibuga mukaaga eby'okuddukiramu bye muliwa omussi w'omuntu okuddukira omwo, era mulyongera ku ebyo ebibuga 42. Ebibuga byonna bye muliwa Abaleevi biriba ebibuga 48, byo n'amalundiro gaabyo. N'ebibuga bye muliggya ku butaka bw'abaana ba Isirayiri okubigaba, Ku bangi muliggyako bingi, ne ku batono muliggyako bitono. Buli muntu ng'obusika bwe bwe buliba bw'alisikira, bw'atyo bw'aligabira Abaleevi ku bibuga bye. Mukama n'agamba Musa nti. Yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, Bwe mulisomoka Yoludaani ne muyingira mu nsi ya Kanani, kale mulyerondera ebibuga okuba ebibuga eby'okuddukiramu gye muli. Omussi w'omuntu anattanga omuntu yenna ng'ataniddwa addukire omwo. N'ebibuga binaabanga gye muli bya kuddukirangamu eri omuwoolezi w'eggwanga, omussi w'omuntu alemenga okufa nga tannayimirira mu maaso g'ekibiina okusalirwa omusango. N'ebibuga bye muliwa biriba gye muli ebibuga mukaaga bya kuddukiramu. Muliwa ebibuga bisatu emitala wa Yoludaani, era muliwa ebibuga bisatu mu nsi ya Kanani. Binaabanga bibuga bya kuddukirangamu. Eri abaana ba Isirayiri n'eri omugenyi n'eri oyo atuula mu bo, ebibuga ebyo mukaaga binaabanga bya kuddukirangamu, buli anattanga omuntu yenna ng'ataniddwa addukirenga omwo. Naye obanga yamukuba n'ekintu eky'ekyuma n'okufa n'afa, oyo nga mussi wa muntu, omussi w'omuntu talemanga kuttibwa. Era oba nga yamukuba n'ejjinja ng'alikutte mu ngalo, eriyinza okutta omuntu, n'afa, oyo nga mussi wa muntu, omussi w'omuntu talemanga kuttibwa. Oba nga yamukuba n'ekintu eky'omuti ng'akikutte mu ngalo, ekiyinza okutta omuntu, n'afa, oyo nga mussi wa muntu, omussi w'omuntu talemanga kuttibwa. Omuwoolezi w'omusaayi yennyini y'anattanga omussi w'omuntu, lw'amusisinkananga lw'amuttanga. Era oba nga yamufumita olw'okumukyawa, oba yamukasuukirira ng'ateeze, n'okufa n'afa, oba yamukuba n'ekikonde olw'obulabe, n'okufa n'afa, eyamukuba talemanga kuttibwa, oyo mussi wa muntu. Omuwoolezi w'omusaayi alitta omussi w'omuntu lw'alimusisinkana. Naye oba nga yamufumita mangu awatali bulabe, oba yamukasuukirira ekintu kyonna nga tateeze, oba ejjinja lyonna eriyinza okutta omuntu nga tamulabye n'alimusuulako n'okufa n'afa, so tabanga mulabe we, so teyayagala kumukola bubi, kale ekibiina banaasalanga omusango gw'oyo eyakuba n'omuwoolezi w'omusaayi ng'emisango egyo bwe giri. Era ekibiina banaawonyanga omussi w'omuntu mu mukono gw'omuwoolezi w'omusaayi, era ekibiina banaamuzzangayo mu kibuga kye eky'okuddukiramu kye yali addukiddemu, era anaasulanga omwo okutuusa kabona omukulu eyafukibwako amafuta amatukuvu lw'anaafanga. Naye omussi w'omuntu bw'anaabanga ayise ku nsalo y'ekibuga kye eky'okuddukirangamu ky'addukiramu, omuwoolezi w'omusaayi n'amusanga ng'ali bweru w'ensalo y'ekibuga kye eky'okuddukirangamu, omuwoolezi w'omusaayi n'atta omussi w'omuntu, tabangako musango gwa musaayi. Kubanga yalema okubeera mu kibuga kye eky'okuddukirangamu okutuusa kabona omukulu lwe yandifudde, naye kabona omukulu ng'amaze okufa, kale omussi w'omuntu anaddangayo mu nsi ey'obutaka bwe. Era ebyo binaabanga tteeka lya musango gye muli mu mirembe gyammwe gyonna mu nnyumba zammwe zonna. Buli anattanga omuntu yenna, omussi w'omuntu anattibwanga olw'akamwa k'abajulirwa, naye omujulirwa omu talumirizanga muntu yenna okumutta. Era temukkirizanga bya kununula bulamu bwa mussi wa muntu, asaanidde okufa, naye talemanga kuttibwa. So temukkirizanga bya kununula oyo eyaddukira mu kibuga kye eky'okuddukirangamu akomewo okutuula mu nsi okutuusa kabona lw'alifa. Bwe mutyo temwonoonanga nsi gye mulimu, kubanga omusaayi, ogwo gwe gwonoona ensi, so n'ensi teyinza kutangirirwa olw'omusaayi oguyiise omwo, wabula omusaayi gw'oyo eyaguyiwa. So temwonoonanga nsi gye mutuulamu, gye mbeeramu wakati, kubanga nze Mukama mbeera wakati mu baana ba Isirayiri.